Yes, sir, sir. Hey, what nage? Abalabi bafe, abali kutibi eno, bakasomazi bafe, bakwano bafe, baganda bafe, tubaniriza kutibi eno, tubaniriza mchifo cha fe, chipia, echa Happy Boyz na Nakulabye. Kozi nze, amanya gange, nze mshora Timothy, iranze ngo, ndi omu kuba directors ba Happy Boyz. Tuze na Nakulabye eno, kusanyu sabantu, iranga eno branch ya fe yokuna. Olunaku luno lukulu nnyo kubanga Happy Boyz yeyongedde okugundira mu bintu by'amasanyu. Ngawe mutumanyi branches zaffe. Tubawa vibe, tubawa happiness, ate tubawa experience ya service. Tubenyumirizaamu nti ng'omwana azaaliddwa ono ye baby waffe omuto. Era kati saawa zino tumutwala nti muwere yeetaaga tenda care. Era mbasuubiza nti tugenda mutwala nga onaakwata baby wo nga wakamuzaala. Nono we tugenda omutwala. Echenja ule chidi kwa Happy Boyz zino. Abantu batwagadde nnyo lwaki. Tuba wa service ensuku. Music omuru. Tuba we mere nungi. We gamba ba service bafe. Bafaye li abantu. Era tugeza okulaba nga tutu usecho. Ekitufu chenjini abantu chebagala chovola ba. Tuwe yongera nga tubundira. Tuwe yongera nga tusasana Uganda eno. Era tuba subizani. Tugenda tuke yonna. Yemutu subira okutuuka mu bbanga eritali pamu. Olwa okugundira kwenkugambye bwa kwa Happy Boyz n'abantu okutuwagala banene tunazimba ekisaawe kiramba. Happy Boyz abantu bajagadde nnyo era tubeeyanza nnyo bakasitomaazi baffe. Munatusonyiwa olw'ekifo ekifunda naye tugezaako okuba wa at least service. Ne olw'okuba nti omuntu gw'ayagalibwa era ne woba ofudde ogenda okulabanga ne woba ekisaawe kiramba kijjula olw'obwagazi abantu gye balina. Tugezaako okutuuka bakasitomaazi baffe abalala ababadde batindigga eŋŋendo kuba weesanga kasitoma we Busega agenda n'ava Nansana nga bambi akugamba lwaki temutuleetera Happy Boyz eno kumpi. Kati okuyaayaana okwo kubadde ku Hoima Road, Wakiso, Makerere, tukusembeza wano. So eyo complaint tukyasobola gifuna kati. Kubanga tubawadde ekyo kye baali batusuubiramu. Kuba batwali twabasuubiza nti tulina okituukiriza kati kituukiridde ssebo. Abekololo mbagamba mwekaabireko. Kubanga simanyi oba bakasitoma munaasigaza. Kuba ebbaala linyirira liringa ly'ekololo. Era tugenda ada ne prices ziri friendly. Kwegabia gosange kololo nti wa mutwalo wano wa 15. Weewuunya. Kuba oyingira mu kifongo mayi bagenda kusaba omutwalo gumu ada ne weekanga bakusabye 15. So bannange abekololo awo kakamwe mwina okukola revision yamu. Yeah, tuina program ya fe, jetuse line is up. Tuina chillers Monday. Kwegama Monday nga womanyi iti abantu baba bakola. Beta haka mizi kakasindi kulubu. Abamu baina budeti kwa abwe. Beta kukuliriza. Kukulia kamera akalu unje. So the tu kubaka antu haka semu semu. Kadi ku Tuesday tuina bucket night. Bucket night tuka ave chupa tano kumitwale ebiri. Bili chupa doji tune kumi nyanya. Kwegamba tuba tu usiza ako offer ya raisi discount. Tuina sauna ya fe, sauna ya mutwalo gumu abasajja abakyala ku lwokubiri ya 15 bannaye. Laisi bwati ogenda musanga wa ku lwokusatu kwegamba tudizeeri abakyala bano. Abakyala bano baabaagala olunaku lwayo celebrating kwegamba ebanga Ladies Night. Ladies Night eyo tujja ku lwokuna. Olwokuna tubeera ne Bottles Night, Big Bottles Night. So Big Bottles Night yeyo, bakabezwa bakabedde, bali abame, abakolamu, webabelera, abatagala bali nyirira. Kugambo roku noruo, boba sorted, kubaba banywa bottles hizo ka. Tuji ingira kuroku tano, peka abajita Happy Friday. Ki Friday yo, abantu wabera betegekera weekendi. Oshitegera, Happy Friday yo, tubanga aba warming, tubanga starter aka weekend. Olori tu ingira Saturday babara ya te. Kasafu kanyama, tukuba oldies, tukuba hip hop, tukuba Niger, kwegamba ne tukuba Ugandan music, tuina ba top DJs, kwegamba night ojaji sanga, tuzanyisa ba DJ 10,
munaitiye mutanisa ba DJ ba MCs ba satu netuingira Sunday banaye bana abantu abatagala babiwoga baba bibawoganira tubakuba ka live band tuna live band banze ziri aban esegera tukuba live band okumale sawa satu ngatukuba band so basubiza bana abane yankulabye muje programs za pebwezi twagale grand opening ya feno banaye eri massive nyaba tibaina nawe batula. Omukozi yenanga ze okumugoba kwa pe Boyz agezeko obutatusa service eri customer awabaye urade red card kusubiza banaye mbagala nnyo era mbasibudde mujje muwagire happy Boyz za pe branches zo nabu sega na masuba tula road naye banaye baby wa fono nankulabye mu musoso waze tubetaaga era tubegayiridde tugenda batusa kezo service zemwetaaga zonna mbagala nnyo webalire dala.